Yako akawu wo. Abakulembeze mu kibiina kya NRM mu kibuga kya Mityana nga bakulembeddwamu meeya wa munisipaali ya Mityana Nalongo Estandia nabo bakoze omukolo okwebaza omukulembeze w'eggwanga olw'okulengera omubaka omukyalo wa disitulikiti ya Mityana Nalule Judith Nabakooba namu oba minisita obujjudde. Bano basiimye nnyo minisita Nabakooba olw'obutafaananako bannabyabufuzi abalala abagula engambo okuva mu bantu abazi batwalira kyokka ate ne bamusiima nnyo olw'okukola ennyo nga teyeebalira nti obaolyawo pulezidenti kyeyavaamu ogufa gunene bwe gutyo. Buli omu ayogera lwaki maama tulina ekizibu nti olwaleero oli ayinza n'okuteekamu yuniti 10 n'akukubira n'akuwa olugambo. Naate weewuunye olutalina olutetaagisa na airtime olwolwo oluspreadinga mangu naye mu byonna bannamityana baasalawo ne baawula eby'omuwendo omungi okubijja mu bitagasa. Omwogezi w'ekibiina kya NRM Mityana Reverend James Kityo Ssemuyaba agamba nti wabaddenga n'ekizibu ky'ebitanda mu ddwaliro lya Mityana ekkulu kosa n'emmotoka ezitambuza abalwadde kyokka ne yeebaza omubaka Nabakooba olw'okulwana okulaba ng'ebitanda biteekebwayo. Eddwaliro lyaffe erya Mityana lyalina ebizibu by'ebitanda n'emifaliso omukyalo ono n'abitiika ku zitrela ne basomba ne babiyiwa mu ddwaliro e Mityana. Ebyuma ebirongoosa abantu, ebyuma ebirongoosa abantu ebyesigika eby'omutindo n'agenda ku busente bw'obutono n'abigula n'abiwa mu ddwaliro e Mityana. Ssentebe wa NRM Mityana Kintu John abavubuka ababiddeko nti mu kiseera kino eky'ebyobufuzi mwe balina okwenogera ku nsimbi baleme kwesiba ku bibiina ebyavu ng'ate Museveni alina ssente waali. Tugondere omugagga tuleme kukyusakyusa enkyagamba ate nyambadde myufu ate nyambadde kuliini ate biki omukaka bw'agamba nti yambala yero ng'osabula yero nga sente okola ki bonna alemerayo genda kusemba abavubuka mukyuse. Eyaliko omwami wa Kabaka w'essaza lya Ssingo Oweekitiibwa Godfrey Mbalire asinzidde wano n'asaba Minisita Nabakooba okwongera okugatta abantu ba NRM n'abatali okusinga ate okusasula bannabibiina. Naye era tukusaba oleme tuvaamu abantu bano bakyetaaga okugatta era Katonda mpadde omuzindaalo guno mbadde ndyawo naye nga nsiise mumpaddeko muzindaalo. Kakati waliwo enjiri gye mbuulira nabadde owa Honorable Ssempijja nga tufumbiza omwana omuwala yabadde aleeta omusajja naye ku mukolo omulamba nga kuliko aba DP babiri bokka kintu kino mu Buganda kijja tukola bubi. Minisita Nabakooba yeebazizza abakulembeze bafunye ekirowoozo ky'okumwebalizaako omukulembeze w'eggwanga olw'okumuwa obuvunaanyizibwa obunene bwe butyo kyokka ate n'asaba abantu okwetabanga mu pulogulaamu za gavumenti okusobola okujja mu bwavu. Temwekwatakwata oyinza okwekwatakwata ng'olina ky'olubirira eyo gavumenti bw'eterijja gy'olowoozaako oba bw'eneemala emyaka 2 oba 3 nga tennajja ng'onooba oli ku ki. Noolwekyo mbeegayiridde mujje mwetabe mu pulogulaamu za gavumenti tulwanyise obwavu tusakire ekitundu kyaffe. Nabakooba y'omwalabudde ne bannamawulire b'Emityana obutagezaako kwetantala kukozesebwa bannabyabufuzi abaagala okubeeyambisa okukuma omuliro mu bantu. Ab'Emityana mbasaba mweyise bulungi kijja kunkola bubi abamawulire b'Emityana okulaba ate nga waliwo obuzibu muleke abeewala be baba bajja naye si b'Emityana. Kibeke ewaka wabeerenga walungi nga tetulina bizibu biri awo wakiri mu ndekere faafaagana n'ebya Uganda yonna. Kayanja Nyanzi yakusakidde eggulire lino okulwa ABS Television.